Chimpanzee dembo kugamba bene wangala Sabasajja twagala naffe tumwagala nnyo Chisaiso kwogera Sabasajja wangala Kabaka Muwenda Mutebi ku mulundi guno abakubuuzako Kamengo Grammar ffe abaana bo tulere Mawokota emisomo tugikwasizza mubango tukubiriza nnyo Sabasajja tugamba ensene eyagala babasomyeko dembe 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 ndiwulire dembe Chimpanzee dembo kugamba bene wangala Sabasajja twagala naffe tumwagala nnyo Chisaiso okwogera Sabasajja wangala ewaffe Mawokota tulina Kayima yatukulembera atugambye okufuba n'atukuutira okulima emmwanyi naffe tetumunyoomodde n'enkumbi ne tuzinyweza Sabasajja twogera nti tumole obwavu mpologoma nkambwe dembe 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 ndiwulire dembe Chimpanzee dembo kugamba bene wangala Sabasajja twagala naffe tumwagala nnyo Chisaiso okwogera Sabasajja wangala baffe mulombera ntyene waffe Mawokota siriimu tumulwanyisiza era twekuuma ababaka b'otukulembeddemu otukwatira omumuli abasajja bene Mawokota zempagi obulamu bwe butambulira dembe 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 ndiwulire dembe Chimpanzee dembo kugamba bene wangala Sabasajja twagala naffe tumwagala nnyo Chisaiso okwogera Sabasajja wangala Kinana mu munana tulize munana kya Basafama Radio Uganda abaana bayimbye akayimba kayitibwa katya dembe musanyuka nnyo okulya ku beene iyesebo musanyuka nnyo okulya ku baffe iyesebo musanyuka nnyo okulya ku cuucu lukomananta wetwa iyesebo kale twagala nnyo mwagalisa abasajja kabaka buli ajja wano abeera mwana wani wakabaka ate mulina okuba n'empisa mube okuba abaana abagunjufu abaana b'omulembe omuki omutebi abaana b'omulembe omuti kale tubaaniriza nnyo tubaagala nnyo mubalinnya akayimba mubala okumanya okuyimba bane mumanyi okuyimba mumanyi okola ki okuyimba maama naawe wazze kale kakati amanya agange nze Sega Elias mu programu ekyoto okuva ku ssaawa 12:00 okutuuka ku ssaawa 1. Producer wange Julius Mulemi ulyawo wali Kirumira naye wali awo fena tugenda kuba twala paka essaawa etya paka essaawa kakati nsaba kumanya bannange mwe baani ffe abayizi ba Kamengo Grammar Primary School erisangibwawa erisangibwa Kamengo Mawokota Kamengo wa Mawokota Kamengo Mawokota mane tubaaniriza nnyo tusanyusa okubalaba naffe okusanga ssebo musanyusa okutusanga iyesebo ye program eno bagiyita batya mpozi ekyoto program ki ekyoto program ekyoto kuno kwe tubeera mubadde mumanyi muze kuukya kasoli siba kuli nedda ssebo mubadde mumanyi muze kufumba mmere kale kakati programu ekyoto tubeeramu nga tuyiga ekyoto kwe twabeeranga ng'abaana nga tuyiga nga tusanyuka bwe tukola ki bwe tuyiga tusanyuka bwe tuyiga omwana akulidde ku kyoto empisa ze tezibaamu kubuusabuusa kubanga abeera mwana mugunjufu abeera mwana abuuliriddwa abeera mwana akuziddwa obulungi kale nno olwaleero bye mugenda okuyiga wano nsaba muddeyo mubiyigize n'abaki n'abalala ani abakulembedde mwana okujja wano njagala kumanya ani mama yegwe genda kumuzinda loli genda ensi erinnya mama gwani nze Egesa Lisa gwe Egesa Lisa yesebo gwe okolanga ani kolanga head prefect owaki Kamengo Grammar Primary School Kamengo Grammar Primary School yes njagala kumanya abavubuka bano boolese baki sebo wangi zenga head prefect wa Kamengo Grammar kulembeddemu bannange bano tujje ku CBS tusese mu kyoto tuyige empisa tuddeyo tuziyigirize ne bannaffe mu ssaza Mawokota naye nga muzze n'enku nedda ssebo temuzze nazo yes sebo mujja mu kyoto nga temulina nku
waji muna mamere bwegenda okona tugenda kufumbisa ejirikiti nno nemwe mmere koleki emmere kola ejirikiti balifumbisa nedda ssebo ejirikiti balikolako ki bakasukako ki bakasukako ki ate bayimugera kunga nti lifumba kakati kale tweyanza nyo tweyanziza kati njagala kumanya ekyoto kiki bannange ekyoto kyeki ekyoto ly'essomero erisookerwako omwana mwayigira empisa obuwangwa n'ennono ekyoto ly'essomero ly'omwana erisookerwako okuyigirizibwa empisa naki obuwangwa n'ennono kale tweyanziza mukyala ali Egesa Luisa oli mukyakumeka ndi mu kibiina kya oli mu kibiina kya musanvu tweyanziza kakati mu kyoto mukino tubeeramu ne kyetuyita okulamya naye nga tetunaba kulamya ekyoto tubeera n'omubala tubeera naki omubala gw'ekyoto ani agumanyi omubala gw'ekyoto twagala tubuulize fena twogere wa mumala gw'ekyoto gamutya omwana wange mwe naayita nfuuka omwana eyeegombesa ntuuke ku buwanguzi obuwangwa bwange mwe naayita nfuuka omwana akola ki eyeegombesa ntuuke ku buwanguzi obuwangwa tugenda buyitamu nga tukola tutya bannange njagala kumanya tugenda buyitamu nga tukola tutya nga tuwa ekitiibwa bakadde baffe nga tuwa ekitiibwa ki bakadde baffe ate omulala obuwangwa tugenda buyitamu nga tukola tutya njagala kumanya nga tweyanza bwe babeera nga batuwadde ekintu tweyanza nga batuwadde ekiki ekintu abamu temumanyi kukola ki kweyanza bakuwa ekyokulya ng'oteeka mu kamwa ng'oteeka mu ki mukamwa sente ng'oteeka mu ki ng'oteeka mu nsawo kale mu kyoto kino tubeeramu kyetuyita okulamya okola ki okulamya okumanya obuvo n'obuddo bw'abajjajjaffe buli omu n'amanya ekika kye ne tutegeera gye tuva ow'omutuba ow'essiga n'ebirala bingi olwo ne tubeera abaganda baki abaganda abatuufu era abajjudde kale njagala tutambulemu ng'abaganda njagala kumanya mama gwani nze Nanyonga Maria Immaculate njagala kumanya nze Nanyonga Maria Immaculate ni muwala wa kazi Richard yatudde ekikunyuma okutampiji ni muzukulu wa Kisenyi Peter yebaseguna okutampiji ni muzukulu wa Ludovico wakulira yebaseguna okutampiji ni muzukulu wa Serwakiriro vamulunyiri lwa Kalegga vamutuba gwa Sekayombwa musigali akafumafuma busujju mbamukasolya kajjajja kyeyuna emirembe ni mukyala muganda era neddira nnyonyi nakinsige akabbiro ku nguvu ombala gwaffe kugamba nti si mwana kijolooto wali wanyonyi abuuse maama nzaala yenna kalumadde yeddira lugave ku ludda olwo muzzukulu wa Ndugwa ekatende banaye mukubire engalo oyakola obulungi tumwebaza webale nnyo muzzukulu wa jjajja kyeyuna emirembe ate ngaoli muzzukulu wani Ludovico wokulira kale tweyanzeeke twagala tutegere ebintu byaffe tegere biki ebintu byaffe oteekeddwa okumanya obuvo n'obuddo bw'abajjajjaabo obuwangwa bwaffe buleme kusaanawo ebika byaffe bireme kukola ki kusaanawo otegeere nti ekika kyange ekikola kino kisangibwa gindi n'ebirala bingi so n'olwensonga eyo tweyanziza munange omukyala omulungi nani Nanyonga kale kakati tulina kye tugita sirikiddira tulina ki sirikiddira ani yali akozeeko ku muze eyo eka eyo n'afuna emitawaana mingi nakuba emiggo nakati takyasobola giddira njagala kumanya nyabo gwana erinnya lyo tubuulire nze Nakalyo wa Chloe lwali lumu nga nvuma abantu nga nze tewali atamanyi mu kuvuma nga mama nga mponinga nga ngamba wendi kukwatako okukuba nga siwulira mama nga yankwata nankunya emimwa ne kamyu okuva olwo siriddamu kuvuma abantu nakunya emimwa ki ne kamyu feno batukunyanga nekibuga mumanyi nedda ssebo wali muwuliddeko nedda ssebo nosimba ogumwa ne gubeera kunene bwe guti lwaki lwakuvuma ki si kirungi kuvuma ki bayinza okukugira omumwa ne gukyuka ne gudde ne gungoona kati sirikiddira nze Kawererigan Lawrence sirikiddira kutambula budde nga bwa kiro esebo lumu nali ntambula ekiro neneekanga omusota mu kwekanga omusota we nadduka nasibira mu bijja ebyabafu kuba olwo sirikiddira kutambula kiro nga watiisa kale tweyanzeeke nze Nantumbwe Jacqueline
lwali lumu nga nva ku ssomero ng'enjala ennuma nasanga mama yafumbye enva nga ŋŋamba lwaki enjala ennuma nga bino weebiri enva kuliko kakuliimu butereevu nga nsooka njoola n'oyawo kakuliimuko nga binjiikira okuva olwo siriddira kukwata mu bye batampadde byakwokya byanyokya kale bannaye emize gye tukola egyo tugikole ki tugikole ki tugikomye si mirungi naddala kuno guno omulembe omutebi si miki si mirungi emize si mirungi twekomeko oli yagenda kutambula kino n'agwa mu bijja osegedde emizimu girabika omukolowayi jangu eno jangu tubeere oli yagenda kubbanva kale tuyaze kakati njagala tulina ekitontome yesebo tufune ekitontome katuwulire eno ye Kamengo Grammar Primary School tuze n'ekitontome ekiyitibwa obulamu nga kululibwe nakola ne luno kati nsoze sagala kuwananya yadde okwesigiriza sembera nkuwa ekyama byenjogera byasonga Kamengo Grammar ati nakiri essomero gwe atalimanyo ŋŋamba nekutuusa gye mbeera bwe mba nakunyizaako samanya kati neetonda nkusaba osonyiwe ye kineetonda nga gonsommoza nagaana bukyafu entondo zakula nakati nkunjiridde eyigo okweyonja obukyafu ebugana era nga nkomawo era webigaana n'olundi nkomawo wendi era paka lwolitereza paka lwalitereza bwe mba nali mugambwe kakati nzikakanye omubiri omuyonjo kintu kya ttendo nnyo bw'ogenda n'ogunaza oguzza obujja ye kubeere kwambala engoyo nyuma zitukula bw'osala enjala kikolwa kya bulamu enviiri sanyirira amannyo gasenye yonja obeera obukola obugoba yalanga obuliri yozanga ebintu zimba kabuyonjo byonna bya bulamu okunaaba mu ngalo ate ng'ovudde emmanju n'okuzinabeera nga tonnaba kulya obwo bwe obulamu bwenjogerako obudde bwange bwebona ebigambo byange bebyo tusinkana olundi n'ebipya ndiwandeese Kamengo Grammar ewaffe Kamengo tulima okota ne kayima batumidde tubaagaliza obulamu musule bulungi mweraba kale mweraba naffe katugende twebake kale tuyanzeeke ekitontome kitibwa kitya obulamu bane tweyonje tukole ki tweyonje abantu bangi tebaagala kweyonja nobeera amanyo ga kyenvu amalala galiko ebisirizi sikitugaye kiki kino abalala tuunya kaki akasu obeeraawo mu kibiina bano nobawunyira ne bagamba negundi oyitawo buyisi bulimu n'amanya nti kati oyo gundi yayiseewo otegedde kati abamu abawala olw'okuba munika bubeera mu ndeeri temwagala booza abalenzi bwanda pati temwagala bukola ki booza muntu wuunyiridde mulimu no n'abantu abakulu munnange bempitako eyo nakwata abamba bakolera ku makubo naddala bana ba hoteri nakwata amazzi n'agayiwa mu kkubo beppo obukyafu obwo kabaka atukubiriza okukola ki okweyonja okubeera abayonjo tukuume obulamu bwaffe nga buki nga buyonjo buno mu bwakabaka tubeera n'olunaku lwa bulungi bwansi tulongoosa toilets tulongoosa emigga ne tulongoosa amakubo n'ebirala bingi kati nammwe kusoma gye mubeera mufube okulaba nga gasiya bw'omusanga awo mukole ki munjeewo kilasi zaffe tuzikuuleme nga ki nga nyonjo abamu abalenzi mmwe bagobagana nammwe okunaaba temwagala kunaaba bametroni bagobagana nammwe munaabako kabazimbi kabaki akabazimbi mukamanyi yesebo kabeera kati katubuuze gwe kabeera kati akabazimbi kunaabako bigere na mikono kale n'owulira enkyanga otutandika otuwunyira mu kirasi kale tweyanziza ekitontome kyaffe naye tulina okubeera baki abayonjo kaka tugere ku ngeri ensonge engeri ensonge nyabo engeri ensonge n'amakulu gaazo nze Nanyonjo Martha ennyabo olugalo lwange olusonge lugamba nti akakyama amamera tekagololwa ennyabo kano kabeeranga kati nga kakula keweseemu bw'ogezaako kagolola kamenyeka bumenyesi eyakula ng'akyama etakola ki tagololwa era bw'omugambako nga nze sebinkwatako segedde nze Azwa Gift Patricia Linda Kigweyo afumita mukira ennyabo kiba kitegeeza nti woba onaakola ekintu tokirinza kikolerewo tuyanze kitubere bangu tolinza kintu okola ki kubeera okuggwayo kale tweyanziza engero zaffe kakati nange njagala mbaweyo olugero lumu mbaweeyo akatali kabbe mu buli akatali kabbe okola otya
akatali kabbe eggumba olyosuula mu mulyango eggumba okola ki olyosuula mu mulyango kubanga bw'oba ofunye ekintu mu makubo amatuufu okirya bweyagala okirya abantu balaba teweekweka naye mwe mumanyi okubba ssente z'abakadde bammwe nogenda ku kantini n'okuligayo ogundaazi nodde eri mu ddoomu ne weekweka otegedde kubanga okimanyi ssente siki siza tebakuwadde empe kale nno twesaana tutwale ekintu ekyaffe kye batukoze eki kyebatuwadde tweyanzeke ebisoko tugenda ku ebicoko mumpeyo ebisoko mama gwani nze nakibuka Catherine ekisoko kyange kigamba nti okukowa nga banyaga kitegeeza okubanga otuze ku nkomerero y'ekintu n'olemererwa kituufu ekisoko gwani nze Nabukela Evelyn Kwagala ekisoko kyange kigamba nti okuwunyiriza ettaka kitegeeza kufa kituufu temubebazaako mubukubireko mu ngalo oyakola obulungi tumwebaza weebale nnyo kale nze nafula gift okuwunya ku gwa ddyo kitegeeza ki kitegeeza nti okulya tweyanzega abalungi abagalwa abaana ba Kamengo Grammar Primary School abasangibwa wa musangibwa wambazi Kamengo Mawokota ewani ewakayima Mawokota tweyanzege kakati si kyabuntu kiki kyolaba naawe ngolaba si kyabuntu sebo nze Saint George Ivan Joseph sebo si kyabuntu okuyita ku bantu nga tobabuuzizza kituufu nnyo okuyita ku bantu nga tobabuuzizza nze Gift Kabonge enyabo si kyabuntu okusuka ku lujuye nga banno bakyalya tweyanzege banno bakyalya n'osituka ku ki mwene bintu nno mugende mubisomese bannammwe mubisomese baki bannaffe kakati mbaweyo si kyabuntu nange wange wangi kakati njagala kumanya ekintu kye bayita naye mbadde njagala baweyo si kyabuntu si kyabuntu si kyaki si kyabuntu okubawa ssente okubasasulira fiizi bazadde bammwe naye ne mutabeebaza bazadde bammwe banoonya ssente empitirivu ennyo ku makya kawungeezi mutuntu omusana nga gwokya enkuba ng'etonnya naye temukola ki ekyo si kyabuntu kale tuli mu programu ekyoto programu ki ekyoto amanya nze Sega Elias programu ekyoto nga tuli ku radio 88 kya Basafama radio ki radio Buganda radio yakabaka radio ki Buganda mujogera mugitya wangi kale kakati njagala kumanya ebikocho byaffe ani alina ekikocho nze Mulondo Jonathan ekikocho kyange kigamba nti nsula maggwa naye teganfumita sula maggwa naye tegakufumita londa sebo Chloe jangu wali eri Chloe olulimi lulimanyo naye tebaluluma olulimi lulimanyo naye tebakola ki tebaluluma kituufu ekyo yesebo omukubira engalo oyakola obulungi tumwebaza weebale nnyo ekiko kyekirala nze Nakibuka Catherine ekikocho kyange kigamba nti namukazi wange takabira mu kibira Immaculate nze Nanyonga Maria Immaculate kitegeeza omwana takabira mu lubuto tweyanzege abaana ba Kamengo Grammar Primary School kakati njagala kumanya kye bayita ndi mugezi ina akanyomero ndi mugezi pozi mwavuddewa Kamengo ki Grammar Primary School njagala kumanya Kamengo Grammar esangibwa mu saza ki saza ki nze Nakalewa Chloe Kamengo Grammar esangibwa mu saza Mawokota ani ali kulembera abamuyitaani ekitiibwa kye wamma njagala ombulize ekitiibwa kye yaani ye Kayima twakwa tombulira erinnya lyo gwani tuwulire amanya go nze Nancha Sherina oli mukyakumeka
Ndi mu kibiina kyakubiri. Oli mu kibiina kyakubiri. Mukubire engalo Nanca. Oyakola obulungi tumwebaza weebale nnyo. Weebale nnyo. Nanca. Jangu tuwulire wano. Kayima atwala essaza ly'amakuta muyitaani? Nze Nanca Sherina. Omwami atwalibwa essaza ly'emakuta ayitibwa Kayima. Ye Kayima engalo ez'amaanyi. Oyakola obulungi tumwebaza weebale nnyo. Weebale nnyo. Nanca oli mu kyakumeka? Ndi mu kibiina kyakubiri. Ali mu kibiina kyakubiri bannaaye. Olabye abaana ba Buganda bamanye ebi? Abaana b'omulembe omutebi mulabe bamanyi tulina n'ow'ekyokumeka? N'ow'ekyokubiri. Kale kakati njagala kumanya ekibuuzo kiri nti omwami atwala essaza eryo amanya ge yaani? Amanya ge yaani? Amanya ge njagala gambulira yaani? Tuwulire wali. Yenze St. George Ivan Joseph. Omwami atwala essaza ly'amakuta bamuyita mukyala Sarah Nannono Kaweesi. Engalo ez'amaanyi. Oyakola obulungi tumwebaza weebale nnyo. Weebale nnyo. Ayitibwa ow'ekitiibwa Sarah Nannono ani? Kaweesi. Nannono Kaweesi. Kakati njagala kumanya ebisoko byefu mwabimazeeyo? Mwakoze ebisoko? Mwakoze ebisoko ddala? Kakati njagala tugende ku lufumo. Oluki? Olufumo lwaffe mu lutuwe ani agenda tufumiramu? Nze Nakiberu Shakra abooluganda Wangi. ngenda bafumira olufumo. Olufumo lukwata ku ki? Lukwata ku muwala Nanziri n'omusambwa. Omusambwa gwakola ki? Awo olwatuuka Abooluganda ng'otulabira. waabayo omuwala nga bamuyita Nanziri ng'abeera ne mujja wa maama we. Lumu ng'amutuma ku luzzi bwali bwa kiro. Obw'ekiro. Ate ng'oluzzi olwo telukkirizibwa kukimwako mazzi budde bwa kiro. Yasangayo omusambwa. Omusambwa gwakola ki? Omusambwa gwamunyigira nga talina kyakoze ne gumuteeka wansi w'oluzzi. Twafa dda. Enkeera taata we yajja bambi ng'amunoonya. We yakwata ku mazzi Nanziri n'agamba nti ani akuba ku mazzi nga Nanziri kwentudde. Taata we ne yeekanga n'agamba ani ayimbye? Nanziri n'addamu nti Ani akuba ku mazzi nga Nanziri kwentudde. Taata we n'addukira ku lukiiko n'agamba chairman, muwala wange muzudde ali wansi w'oluzzi. Chairman n'akuŋŋaanya ekyalo ne bajjayo Nanziri mu luzzi. Omukama nga mulungi. Naleka Nanziri bamuggyayo mu luzzi nga nkwata bannange kujja ku CBS tuseese mu kyoto. Oyakola obulungi tumwebaza weebale nnyo. Weebale nnyo. Ayanziza nnyo mpozi nnyo gwani? Nze Nakiberu Shakra. Nakiberu Shakra. Weddira ki? Neddira Mamba. Mamba Akabbiro. Akabbiro Muguya. Akabbiro Muguya tweyanzeege omukyala muzukulu wa Gabunga. Kakati nsaba mwebale nnyo njagala kumanya amakulu agali ku lugero olwo. Makulu kyagali mu lugero olwo. Njagala kumanya. Nze Nantumbwe Jackie. Amakulu agali mu lugero olwo. Abato tuyigamu okukima amazzi ng'obudde bukyali okuwawala ebizibu. Okola emirimu ng'obudde bukyali okuwawala ebizibu. Twanguwe. Nze Gift Kabonge. Mu lufumo olwo tuyigamu nti abato tulina okugendanga ku luzzi nga waliwo akwerekeddeko. Ogendanga nga waliwo akoze ki? Nze Azwa Gift Patricia. Njigamu okuddukira abakulembeze baffe singa bawo ekintu kyonna ekiguddewo. Okola ki? Okuddukiranga abakulembeze baffe. Okuddukiranga mu bakulembeze bammwe. Nga waliwo ekikoze ki? Ekizibu kyonna ekiguddewo. Nze Kawulerigan Lawrence. Mu lufumo omwo njigamu okugoberera amateeka n'ebiragiro. Okugoberera amateeka n'ebiragiro kuba babagamba nti oluzzi olwo terukimwako maki? Mazzi kiro. Kale tweyanzeega abalungi abagalwa. Kakati nsaba kumanya ebikokyo tukokyemu. Twakokyezaamu?
Iyesebo. Nemumpe ebikocho. Iyesebo. Ngenda n'okubasiibula kakati n'olwensonga eyo nsaba kumanya osomesa baffe nindako nga tonnajja omuto omulungi alwa njagala kumanya omuto omulungi akola atya jangu mpozi wagambye gwani kwakuwa omuzindalo gwage guno Nze Nancha Sherina. Omuto omulungi akola atya Sherina? Omuto omulungi akeera n'akola emirimu. Omuntu omulungi akeera n'akola emirimu mukubire engalo. Oyakola obulungi tumwebaza weebale nnyo. Weebale nnyo. Mumpeeyo omuntu omulungi omulala. Nze namemba Jorin Peace. Omuntu omulungi akeera ku makya n'abuuza abantu. N'abuuza abantu sikukera ku makya kokka. Alina okubuuza abantu buli gwasanze. Abantu basanga ku makya kokka. Nze Asiana Reina. Omuntu omulungi tavuma abantu. Omuntu omulungi tavuma abantu. Omuntu omulungi omulala. Ani atuweyo omuntu omulungi. Tuweddeyo. Nabukira mama wangu wingapi. Siyagwe. Nze Sebo. Yegwe nnyabo. Kale. Omuntu omulungi awanga bakadde be ekitiibwa. Ebikozio nabukira ali kufaanana. Kale, tweyanziga abalungi abagalwa 888 Chabasa Farm Radio Uganda abayizi betuyina olunaku lwaliro abaseesa beba Kamengo Grammar Junior School okuva wali ewo mwami wa Kabaka Mawokota gwebayita Kayima nga tutuuka ku nkomerero ya programu yaffe Sebo omusomesa omulungi nsaba ojje oyogereko eri abantu neyanziza nnyo Sebo neyanzeege ogereko eddakiika emu tugire erinnya Nsubuga Emmanuel ku ssomero eyo mpitibwa Teacher Emma oba yegwe Teacher Emma bampita Teacher Emma naye nze Nsubuga Emmanuel kale neyanziza nnyo mukama wange tuwebaza nnyo Chabasa radio y'obujjajja okutuwa omukisa guno ne tujja ku Kyoto nga Kamengo Grammar Primary School twebaza nnyo presenter waffe mwami Elias webale nnyo webale ddala omulimu gw'otukozeemu ewaffe Kamengo Grammar tuyigiriza abayizi empisa obuwangwa n'ennono era tubikubiriza nnyo n'abazadde yonna gye muli muyigirize abaana bammwe empisa obuwangwa n'ennono n'ebigambo ebyo mukama wange nsaba nkome wano onzikiriza okutumirako tewali mutawaana radio si yange yakabaka neyanziza nnyo mukama wange saabasajja mwebaza olw'okututerawo empewo eno nsaba okutumirako bakama bange gye nvudde director waffe omulungi mwami Wasukulu James otukozeemu omulimu ogw'enjawulo awamu ne head teacher waffe mukyala Zulaika Nabyonga tweyanziza nnyo n'abasomesa balabe tuleseeyo namwe tubatumiddeko nsaba ntumireko ku mama w'abaana Joli Kagobako mukyala Nasuuna Amoni nsaba ntumireko ku mama wange Joli Bukunda awo mukyala Sembakya Janet nkutumiddeko nnyo neyanziza nnyo neyanzeege Sebo tweyanzeege madam abantu tubatumiddeko kale kale tweyanziza nnyo Sebo omukisa guno ogutuweereddwa okujja ku Chabasa ku Kyoto n'abayizi baffe aba Kamengo Grammar omukisa ogutuweereddwa tugwebaza era twebasa nnyo Ssaabasajja kati Sebo nsaba okutumirako titulina mutawaana erinnya eryange yenze Nakayenga Sandra nga ku Kamengo Grammar ndi musomesa era nga nsomesa ekibiina ekyokubiri nga mpitibwa Teacher Sandra ntumirako omukyala Nakaganda Aneti awangalira mu ssaza Buddu e Masaka n'omwami Kalega Gonzaga ntumirako mukama wange omwami Wasukulu James wamu n'omukyala Nabyonga Zulaika ne bakozi bannange bonna betukola nabo tweyanzeege madamu Sandra Teacher Sandra saba omukubi engoma jangu ole ku ddoboozi nti obudda kukuba engoma erinnya lyo erinnya eryange nze Sero ku Mapayasi oli piki ndi mu kibiina kya 7 neyanza nnyo Sebo okumpa omukisa nange njeko ku mpewo kale tweyanzeege abaana ba Kamengo Grammar Junior School eriyo programu ekyoto temujjango okwo mukomangawo mukola ki tukomangawo neera kale n'ebigambo ebyo saba Mukama Katonda bakuume Ssaabasajja Kabaka awangale bye bye